Kitibwa bakulembeze bannaffe bamemba ba parliament ba chairman ba district ba chairman ba divisions njagala okubasaba olwa franka mukubireko bana abaana mu ngalo siwe bokka mpiseeyo batono nnyo kuba bwe mbayita bayinza okujjula wano badogo city batawa bamuwa bantu ba bulijjo ono edi mutwe kinyozi musazi wa mviri zinamusinkana ku street miaka jadda chenda mumusanvu nga franka ndoza ino mwaka gumu nga tuli bwana buto ono akirewo akola mu jimu yali bawunsa wa ku kirabu ono shamimu mukyala naye mubuzi wa boda boda machetaliwa ono mwenyango imirire ddala na wano ono naye muvuzi wa boda boda lwaki mbasonzeko basebo ne banyabo this is the nature of our struggle twajja maaso ga mwesinga abaasoma ennyo singa abamanyi ebyobufuzi ennyo singa abamanyi ebyamagye ennyo naye nga bannayuganda abantu ba bulijjo abakkiriza nti naffe tulina omugabo ku nsi yaffe atenga tuli baji nyo bano bonna bembalaze basebo ne banyabo na bonna baze batemulwa kuva ku Rita mpaka ku Dani Cheyune mpaka ku Yasini Kaoma mpaka ku Ono Franka bano bonna tewali yesimbyewo tewali agamba nti njagala ba MP njagala ba chama njagala ba ki ayagala kubeera mu na Uganda nga naye aweebwa ekitiibwa nga naye asaanidde mu nsi ye tebaagala kyokka tebalina kye baluubirira kirala y'ensonga lwaki tubasamu nnyo ekitiibwa baganda bange bano be baana abatirimbulwa buli misana na kiro be bano abaana abateeka obulamu bwabwe ku layini abaana amanyi nti ne bw'anaafa mu famire ye bonna bonna abeesobola batono bw'anaafa abaana be bagenda kusigala nga baboyana mu nsi naye n'ateekawo obulamu bwe abo be bannayuganda abantu ba bulijjo era ekisinga okutiisa mwami Museveni kwe kumanya nti ffe tetulina kye tufiirwa okugyako obulamu bwenu bwe tulina ate nga nabo tebulina mugaso basebo ne banyabo obulamu bwaffe tebulina mugaso kubanga tukyali basibe mu nsi yaffe nandyogedde bingi baganda bange naye nga bwe nabagamba nti nze sajja kukikirira baprofesa najja kukikirira muntu wa bulijjo makyete njagala kuwa edda kiikeemu kulw'abantu ba bulijjo kulw'abaana bano abatirimbulwa kulw'abo abatalina ddoboozi nga frank abadde mukozi wa bitanda na ntebe wali kubiri naye nga munnayuganda ayagala ensi ye era nga kukwamanyi nti mawanga amalala gakulembera obulungi ne bwoba muvuzi wa boda boda ne bwoba mukozi wa ntebe ne bwoba musisi wa capati obeera osaanidde mu nsi yo bwebange kulemberwa bulungi yeyo no uganda gye twagala ye uganda gye tulwanira yeyo uganda gye twetesetese okufiirira bwe kiba nga kyetaagisa kasinagenda maaso muto wange nga nkuwe ku mukisa obeeko kyoyogerera abantu basebo ne banyabo bakungubazi bannaffe mwenna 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 bulijjo tumaze ebbanga ddene nnyo Mr. President Ssebo nga franka atugamba okujjako ewaka naye nga franka atugamba njagala tugendeyo nga ngenda kkuba mbaga naye ngenda kkuba embaga mu mwezi gw'okutaano nga honalebo Kyagulanyi Ssentamaama z'okulayira bad news nnyo okubanga tuze ku mbaga nga esiibula frank Mr. President nsaba okukusaba mukama katonda oyo liiso ddene yeka yaba akugumya naye nkusaba tewejjusa era tewenenya tewenenya kitange tewatuyita naawe teweyita oli ddoboozi nze kinfizaawo watugamba you are not a politician natuuka ne ŋŋamba nti Mr. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu alesewo ebibye alina obulamu obulungi
na yabu lese uba mpulu kunyancha na unisana na ya tefe sebu mkama wange mkusaba tugenda kusimbula sebu Mr. President tata tetumenyese kubanga Franka atuvude uvi kumaso na ye aliwa munafi kubanga Franka ngatana wakufuna boda bode mutwara ya mazo kumbuza machete President ayuka apo ye ne mugamba President ya apo ye na ngamba sige ndasura mfetwa tegede ndasura waka ne mugamba izi na ngamba mwana nina yu yeka anokula wakumama ne mugamba izi President ya apo zechi apo ye President ya apo ye kumacha ya tugambi echi ndwechu boy sirina gas na emu korechi Temusa gadi, Mr. President, mkusubiza, nga mukama katonda ye mwezi wafe, nga Mr. Eddie Mutoye komanda wafe, ne akire unembogo, muganda wange, tetugenda kutowa. Nzisigenda kwe sa chigambo, chi abaganda wafe, wawakama wafe, abaganda, abagamati, woligwa, wendigwa, never, wenagwa, wogwa. Fetu gendo soko kutuka then na ulioko kutuke babamu kama katonda chocharuke kia kekera wabulamu na Uganda wali yeyo temu kubangalo ayote museka kiali badecha nakundi tuave kabongo tuave wawa tuwa ishe ushele wa mwalimu seveni awogo na nga batulugunya President nenga ali solid na yebu abanga ali solid buli muntu ali wanabuze munne kibuzo no moyo gwe mwe muri solid Mr. President yewayo mwe mwe wayo mwe mwe wayo mwe mwe wayo Mami Museveni nzengena mugambe chigambo chimiza President ndi enchima jeko mwala mpa jeko mokunama Museveni awala mpye kati alimu kukunama mukama katonda la uomu kisa omoyo kwa Franka Franka tuja kuwelamu Eva Eva ninyo Kwa wali nyo mkanda afe. Kwa mwle nziva mwita machete. Mubuzi wa boda boda. Na inja ganyo mumanyeba ganda bange. Ki ese. Nizo kubange balabanga abantu wabuli joze mbalabanga bananyini Uganda. Mwe wali nyo kutuwa manyi. Mwe wali nyo kwa wana Uganda manyi. Mwe wali nyo kulaga wana Uganda abali tebekiri zamu. Kutikati basu bulu kwekirizamu basebo ne banyabo nabadde nafuye nnyo nzize nkiraba tinzego badde batagetinga okuba nti nyina okubanga zijjo kuziika nenyambala bulletproof sikyagala naye muze mugoberera enkola abana abasajja gye bakola abambadde uniform eza police n'ezamagye nga batagetinga wendi wenyini basoka Moses Bwayo yale akwate bifana nyimu na maudile. Nebatako afani kato muwa polisi munawe electoral commission kweyampa. Kwa yale ake zako kutasazi. Abubu na natubira moto kemu. Nebatako producer Danny Magic. Natubira moto kemu. Nebatako Nubianiri. Katugubazeko Ashraf Kasirye. Na watendi na hivu inchi. Goba kubye. Natu sene nafuamu no kunafuamu. Nange ngomu ntu. Sangala nyokubala ga onafu. Na inanga maziga gamsemu ngomu ntu. Nechinkola bubi. Na era abo abana ababuli jo. Nange bibampo bugumu. Era nenzijukira baganda bangemwe na. Abali eyo ngatuko abira. Muganda fe Franka. Nyakalo pajukiza. Jentuyo na maziga. Bionabiona bitu ngonona
byonna byonna birimu omunnyo. Naye amaziga gagenda kuwa kusaasirwa, naye entuyo zijja kutuusa ku buwanguzi. N'olw'ensonga eyo nga tuwerekera Franka, mbasaba muleme kukaaba. Mikwano gyange mwenna, saagala balaba nga mukaaba mu kifo ky'okukaaba, tutuuyane butuuyanye. Tutuuyane ne buno obusajja, tutuuyane n'embeera eno. Lazima tujja kuwangula. Kasita mukimanyi tewali musango gwe tuzza, tewali musango gwe tuzza. Tuli batuufu mu maaso g'amateeka, ensonga lwaki ba DPC ne ba RPC balina okuggyako amannya gaabwe, balina okuggyako ne mutaka, balina okuggyako amayinja gaabwe, balina namba puleeti z'emmotoka oziggyako, ne balyoka bajja ne batukolako efujjo. Kubanga baswavu. Olunaku lwaleero mbadde ndaba omwogezi w'amagye ng'agamba emmotoka si ey'amagye si yatomedde Franka, gyavudde ku mmotoka n'agwa. Njagala umpe X-ray report eraga okufa kwa Frank. Tujja kwongera tujegereko gye bujja, naye bannamawulire njagala mwe interesting mweno X-ray. Emmotoka y'amagye yatomedde Franka nemuyita ku kifuba nedda emabega nemulinnya omutwe negubetenta. Kano ke kawanga ka Franka bwe kafaanana. Mwena bannamawulire muyinza obutasobola kakuba kifaananyi kati, naye njagala obasaba bwe mufuna obudde mujja kulaba ssaabawandiisi baffe waffe abaweko kopi. Kano ge mazima Museveni gaatya, kano ge mazima Museveni gaatya. Ensonga lwaki kati bakuba bannamawulire, yensonga lwaki baagala okutta bannamawulire, yensonga lwaki ewandiikidde Google nga ayagala ajjeko Facebook, yensonga lwaki baagala okutagetinga buli muntu akute kamera. Bo balwanyisa mundu na tiagasi na bomu na motoka ezigula sente z'omuomusolo. Naffe tulwanyisa mazima, tulwanyisa mateeka, tulwanyisa kamera nga tubalabisa. Era njagala obasaba mikwano gyange, temulekerawo kukozesa kamera zammwe. Kitalo nnyo mama, mama wa Frank, Franka ngabulayo busawa okufa. Twabadde wa Honorable Mpuuga n'agamba banne bannange mwena mugenda kusula wano, naye ti munene. Mama ali wali okumutuukako boda ya 10, kangene ndabe ku mama, n'asaba ajje alabe ku mama we. Najja alabe ku mama. Muzikirize mama, musaba atubuzeko ne bwekiba kigambo kimu kyokka. Mama atuzalira Frank. Mama kitalo nnyo, naye saba okkirize wegumye ojje ne weeba bigambo bibiri obeko obaka bw'otuusa ku bakunguwazi bano okwerekera mukwano gwaffe Frank. Kitalo nnyo mama, kitalo ddala. Naye wazala Franka yekka ffe na watuzaala, bwe twasinkana twafuuka baluganda, era oli buvunaanyizibwa bwaffe. Era nga mama bajja mikwano gyange mwena mwena abanga ayiseewo, togaana kuyitawo n'obuuza ku mama, togaana kuyitawo koyiseerako n'okalekera mama n'olutabaalo lululimu ffenna. Franka eggwanga aliwadde kyabadde ayina ekisinga omuwendo bwe bulamu. Sabire mama Katonda amugumye, sabire ne Franka kama mumufumulembe. Bakukubaze bannange, sirina bingi byakwogera naye nneebaza bwebaza mwebala okumbeererawo. Mukama yampa Francis yakukuma, yakukuma Mukama yamumpa era ye yamututte njakubira. Mwebale, mwebalire neyanzisa byonna bye munkoledde. Mwebale nnyo taata, mwebalire ddala. Kyalina kye nnoonya okuggyako omusabira Mukama abankulu. Thank you.
ye mama atuzalira Frank. Tata. Ne tata na ye wali. Bigambo bya mwede koda. Ne tata tukusasira. Nzikirize Father Chidi sabo nzikirize mkade wange kusitule neweba bigambo bibiri bigobo tusasirira tata bigobo tusasirira na bakungu basi teni kumbikire bigambo bibiri Omukama mulonje mudebu na amanyo omukama mulonje obudde bonna kale mugatenga leza amanyo mukomere sebo konale bwaffe era omwagalwa bwensi sebo genero omukonde we mwoli mukabi ngano sebo onalebo patia mbuga banange mwena besimbye womba laba banaye naba kulembeze mwena mubitye benja ulo nabantu bakatonda mwena bazadde ba Frank ne baganda be nabe kyalo kino namwe namwe nabana Uganda banaye sanyuse nnyo okulabika wano ekindese wano nsonga nga satu ekisooka kalibalo ono abajajjange abazaala kitange bansenene ekyokubiri Frank ono namulabako emabegako eyo nga nakafuuka faaza omuvubuka oyo yali mukwano gwange era ng'ankolaganako naye naye bwe yatandika okuweereza mukwano gwaffe honorable nemberanga ndusinze touch naye abadde mukwano gwange ng'omuntu n'ekyokusatu nzize wano nga nze Father TV sikiikiridde keresiya sikiikiridde bakulu ba ddiini naye nzize nga nze njagala okwogerayo obugambo butonotono akasooka bwe ndaba ebigenda maaso mu ggwanga lyaffe bwe ndaba abantu abaffa bwe ndaba abakozesa emmundu nga bwe baagadde abafulumya essasi nga bwe baagadde bwe ndaba ebikolobero ebigenda maaso neewuunya abantu babikola bamanyi nti Katonda gy'ali abantu ababikola balumanyi nti Katonda ali batunulamu n'ababuuza ebikolwa ebyo balowoozaamu nti amasiga g'abantu kati maama Frank abadde akyali muvubuka amasiga gaabwe amasiga ga famire ezo tegagenda kubagoberera ebintu bino ebikolebwa neebuuza abantu abo bamanyi Katonda kanya okwogeranga Father nti bannange ebikolwa ebyo mubikole naye buli masiga agakaabibwa buli byonna byonna abantu bye mukola luliba olwo mulibigabanako oba tuli babalamu obanga tufudde bwe mutasobole bigabanako mirembe gino abaana bammwe n'abazzukulu balibigabanako njagala epointi ekomawo pointi eyokubiri abavubuka abaffe bano abafa eggwanga lyenkya bulijjo ngamba abantu any successful leader with no successor is a generational failure ne ngamba nti buli mukulembeze yenna
wandi bade olina abantu boteka teka buli olingira abakuvaka emabega weyongera amanyi fe mukeresia katolika bakande baffe bateka teka tuina seminari ezitendeka abasosoroti bwe tugenda tukula waliyo abato ababeera bajja bwolengera abantu abajja bwolengera nga mu kisanja kyo mu mulembe gwo ovuddeyo abantu wavuddewo abantu abakuvuganya wandibadde okyebalisa webalisa mukama kubanga obeera ozaddewo embeera ebasobozesa okujja okukuvuganya kati bannaye bano abaana baffe abafa abavubuka ye Uganda yaffe ey'enkya njagala bannanga okusaba abasirikale njagala okusaba abakuuma ddembe mwenna abalina emmundu buno obulamu mukama yabutuwa kyekirabo kyetulina bannayuganda mbabwe ekitiibwa nga mukuuma obulamu bwabwe n'ebintu byabwe temukkiriza bulamu bw'abantu kumala gafa bwe butyo olwaleero mu ekeresiya tubadde tukuza abo abattibwa erodde naye erodde mu kitabo ekitukuvu ali purezentinga abantu bonna bakanywa omusaayi abantu bonna abatwala obulamu bw'abantu ng'ekyokusaaga buno obulamu si bwa kusaaga kati franka yazaalibwa n'aweererwa maama we ne taata babadde bamusuubira mu byamaanyi njagala okusaba buli ayina emmundu emmundu muzikozesa okutukuuma n'okukuuma ebintu byaffe point eyokusatu abantu bangi mutulumba ne mutugamba bannaddiini musirise bannaddiini musirise naye nze mbabuuza bannaddiini boogere kikati mazima kiki bannaddiini bammwe kye batakoze babishopu babadde boogera bulijjo mbadde mubalaba bafaana boogera bulijjo mubalaba kamera tizikabalinga bukabalinzi naye abasajja abo boogera naye kati gwekomu akafaananyi omuntu bw'avaayo n'akuba bishopu tiya gaasi bishopu bw'ayogera aba akyawulira waliwo n'obeera mu maka abaana abalaluka naabwe ne bakulemerera babishopu bakoze ogwabwe naye abakulembeze tebawulira kaakati nze mbasaba musabe nga mutubuuza bannaddiini musirise tetusirise bannaddiini boogera naye olw'okuba betugamba olw'okuba betugamba bannaddiini bannaddiini betugamba nti bakyayogera baakoma okwogera n'abakulembeze kati boogera na katonda njagala okufundikira nga mbasaba kino bannayuganda mwenna nze nga faaba mbasaba mufukamire ku mavivi musabire eggwanga lyammwe mufukamire ku mavivi embeera mwetuuse esigadde emikono gya katonda naye njagala mbasaba mwenna nga mugenda mu kalulu obukwasi mbasaba okukuba obuntu bulamu mbasaba okugoberera amateeka nga pulezidenti waffe bw'atugamba naye era mbasaba nga mugenda mu 2021 mu kulonda buli muntu agende alonde temugeza ne mwesigala awaka buli muntu yenna genda musuule akalulu njagala buli munnayuganda ali wano mumanye nti muli bannansi mulina okulaba nti emikono gyammwe mugiteeka mukufuga eggwanga lyammwe lina eggwanga lyammwe muli bannayuganda mulina okweyagaliramu sebo honorable omwagalo w'abangi sebo jagala tumukunde tubaagaliza akabinkana akalungi nabwe banaye mbasabira mukama abakukuumire tusaba ono franka afudde bakome ku ono tebaddamu okutitira baana baffe n'abavubuka baffe batuyamba okubeera mu uganda eyeegombesa sebo honorable nkwagaliza birungi byereere buli mabigao ebaleye mukama wange fada ensaba omupereda n'omukisa ogwo Yes, indeed.
Mwebale nyo mwebale ndala.
kade wa député président weba zemirimu weba lenyo weba liledala mama ne tata tuba sasira tuli namwe Frank umola mirembe muganda wange umola mirembe ulijukirwa ngoluberera ulibiranga ku kisenge kya bazira kana kunyoti wanaba TTZ obulambo babukomeza umyaka mitobo ejityo na yeye ulibera mulamu mu mitima jafe tomola Frank paka ngatumazo kuangula tumanyoge na kuolwanira mufi tumanyoge na kubera nafe era pe tukenda kubera nawe mukama kumuze mirembe muganda wa Fulanga abana abato lwaki muleke ne mutana abana abato olala ne rugamba mtino rugamba mti omwana mumuwaka luluke obanga mfalero obanga mfajjo babi waini mumuwaka luluke bwenaliza nyapiri munzana za nyabadi fulaka Nena damba, Bobi Wine mwagala kochimu. Nga sinabana kumutegera nti agenda kufuka mufusu. Kubanga yasokera mu ghetto. Nga president, kati president w'abantu. Haleluya! Kuna mama. Oh.
Erigoni. I'm Kamakatonda Wafe. We are Mutana Nakwesatu. Not Kuza Wotio, Intana Zava Kiriza, Zona. Jamie Billing at Jizikiwa, a Subia Yokusukia Yongeda, Kuega Idi, Omuara Zone of Flanka, Intane no Ajumulemum Dembe, Omuwe Chumuro, Echitakwa, Staffe Ali Mukuru. Erinnya lyo likiibwe obwakabaka bw'obujje byoyagala bikolebwe mu nsi tuwerere emmere yaffe ya buli lunaku tusonyiwe ebibi byaffe anaffe bwe tusonyiwa batukolera obutotwala mukemebwa naye tulokole mu bubi amiina mirembe maaliya eneema omukama ali naawe oli wa mukisa mu bakazi bonna ne yeezu omwana ow'endayo wa mukisa maliya omutuukirivu nyina katonda tusabire ffe abunoonyi kano ne mukaseera akokufa kwaffe ekitiibwa kiba ekya patri n'ekya mwoyo mutuukirivu nga bwe kyaliwo olubereberye na bulijjo emirembe n'emirembe amiina ka tugenda okuserengesa munnaffe mu ntaana nga tuyimba essuubi ery'okuzuukira Halleluya. Franka, kekasera kano akasembayo. Franka agenze, baganda bange Franka agenze, bwagenze. Bwato Franka bwagenze ku mulembe gwa President Museveni. Nga asasudde abantu. Funa emiguwa.
Abatulaba ku Ame TV, abatulaba ku Ame TV. Eyo yembera, eyo yembera. Franka wera ba, Franka wera ba, Franka wera ba. Franka wera ba, Franka wera. Eyan. Yetwa jidem. Simani yamu wera. Abalabi ba Ame TV, abalabi ba Ame TV, mwebale kutulaba, mwebale kuberako. Era tubasuubiza nti tugenda kubaweereza paka last. Tugenda kubaweereza paka last. Zetweva ali ku kamera. Zetweva ali ku kamera. Following Ame TV onyiga kapesa ka notification following Ame TV following Ame TV kati tusimbula okuva mukuziika tusimbula okuva mukuziika abatulaba ku Ame TV Franka bwatyo bwagenze likinga Ame TV okulowinga Ame TV tube nti tuba tukwatira wamu tube nti tulaba biki ebigenda mu maaso tube nti tulaba kiki ekiddako ku pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert President waffe ow'ekkumi Ame TV ku ntikko tukusaba weebereremu ku Ame TV kyekiriwo biri bitya mwana Franka agenze kale tulabe biddako birala mwana buladi byaddala Kwata gwe sibule Franka mu luzungu. Sinala na kintu kyonna mwana nzire nakuya bya nnyo. Musawo linda mwenda kutuuza kato kali wano wano luba. Anedde jatula wo. Jatula. Good evening. This is our convoy. Good evening. Good evening our friends who are watching Ame TV. We are right here in Masaka. Yeah, it has been such a